Yes, PROJOURN media tugamba webali kubanga ate kumukutu kuli yonna gyosinziira ne tugamba nti subscribinga gwe atanaba tusobola kubanga ate tukuwa amawulire gonna agagenda maso mu ggwanga lyatu erya Uganda era nga essaawa zino obudde bweyongedde okudda ku bunnaabo olw'embeera y'omukulu amanyiddwa nga Kwa Salim Saleh. Essaawa zino ate mwattu teri amanyi kiki ekituufu ddala ekiri ku mukulu ono naye ate reports ezizuuse ziraga nti omukulu ono kigambibwa okuba nti essaawa yonna bagezaako okumukyataringira ennyonyi nga bwe bakikolera omukulu Jacob Olanya bakyataringa ennyonyi namba nebanga emuddusa mu nsi gye baagala agendemu era ng'essaawa zino omukulu Geno Afande Salim Saleh embeera gy'alimu abamu bagamba ya bunkenke abamu bagamba yandibanga yakutuka dda ate information evayo okusinziira ku bantu ab'enjawulo kigambibwa okuba nti abagezaako omuse kiwalingira ennyonyi esobole okubanga emuddusa mu ggwanga erya Russia oba India. Ennyonyi gye bagezaako kubanga bamusekiwalingira olw'ensonga nti omukulu ono bandigezaako kubanga bamuddusa mu ggwanga erya America oba UK naye ate mu mbeera eyo bano baliko sanctions oba babateekako sanctions oba envumbo okubanga tebakkirizibwa kusala mwezo nsi olw'ekye bayita human rights violation bye bajja bakola ku bannayuganda. So omukulu ono ate mwattu embeera yeyongedde okutabukira ddala bagezaako okola kyonna ekisoboka okuba nti omukulu ono ate bamuteeka mu mbeera ey'okuba nti adda mu bulamu obw'ensi eno oba agezaako bagezaako kubanga basekiwalinga obulamu bwe naye ng'ate ekyo omuntu w'oku nsi ayinza okuba tasobola kikola okuggyako Katonda yalina osalawo ki ekiba kirina okukolebwa era mu mbeera eyo bagezaako okubanga bamuyiyiza ennyonyi gye balina okukyataringa ng'egenda directing mu muntu ojo yekka munsi ya Russia oba India ogezaako kubanga ate bamutwala bikyali awo naye nga ffe tujja kuba tweyongera okubanga tukuwa updates ku mukulu Kwa Salim Saleh olw'embeera egenda maaso mu bulamu bwe ne mu bulamu bwa mukulu we Geno Yoweditibwabura Museveni akola buli kisoboka kyonna okubanga ataasa obulamu bwa muto we Kwa Salim Saleh. Likinga, commentinga era subscribinga wanaku PROJOURN media.